الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Allah jalla jalaluhu tumwebaza okubutuukessereza atujje mu tulo n'atuddamu tuwa amagezi, atujje mu butaba na magezi. Toyinza kuŋŋamba nti bw'oba mu tulo baako akategeera. Atujje mu butaba na magezi n'atussa mu kuba n'amagezi. Ng'obutaba na magezi kituyambako okubeera nti tuwummuza ebirowoozo n'emibiri gyaffe aziifu nti tubanga abagiteese ku kyajo omuliro guba guweddeko. Emisana bwe tukuluusana tubanga abamazeeko omuliro, ekiro ne tuguteekako ku makya gutusanga obuti bukoze eki bujjudde. Kati buli muntu alina omuliro kweguli naye batunuulira ogenda kukozesa otya omuliro gw'ojjuza. Tumwebaza ekyomukusa omulungi tutandikidde kuswala. Ashai'u bishai'i yuzkar. Oyinza okuba nga oyogera ku kintu kirala ate munnajja mu kirala omuntu ajjamu ekirala ate nekikupaaza. Nafunye muganda wange n'ambuuza ekibuuzo wali mu Amerika eyo nti seeka olwaleero ensomesa gye mutusomesa etuleetedde okutankana nebye tumanyi, bye tubadde tutambulirako tutandise okubitankana byebyo oba si byebyo. Awulidde, omusiraamu wa Uganda tanenyezebwa. Buli kyokutte tokita okutuusa lwonomatira kye bakuleetera ekipya olyoka okola eki, otherwise oyinza obutasigaza kantu. Abantu betuufu abakola daawa mu bannaffe nga tubakoowola okujja eri bye tumanyi oba oli awo byongereze ku ebyo bye bamanyi, sinakindi mu ngeri y'okubibajjirako ddala bye bamanyi nti busiraamu nga si busiraamu, oba bye bamanyi nti busiraamu nga ddala kituufu busiraamu. Byetaaga kukwata bulungi kubanga balinga balwadde, tetulinga basawo. Omuntu yenna ayagala kukwata buki okumusuuza kyalina omuwa ekikyo. Allah yagamba wajadiluhum billati hiya ahsan ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Kabeerenga muntu si musiraamu oyagala mukonvinsi nga asiramuke, wajadiluhum billati hiya ahsan. Ahsan kitegeeza nti kozesa empisa ezisinga okuba ennungi gwe z'olinawo okonvinsinga omuntu ajje gy'oli. Owulidde, tokozesa buki bukambwe. walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fabima rahmatin min allahi linta lahum. Okusinziira ku kusaasira n'ekisa Allah kye yakuwa osobola okubeera omwetowaze eri abantu b'okoowoola. Kyali kisa kya Allah okukufuula omwetowaze eri b'okoowoola. Naye walau kunta faddan, singa wali wakkabyo ghalidha alqalbi nga tolumikako, lanfaddu min hawlika, abantu baali kudduse. Kuba obutonde bw'abantu tebaagala wa muntu waki. Katugeze nti wabeerawo eddwaliro nga mulimu abasawo abakambwe, aga nti anze nja kuzaalira ginjo, abasawo baawo n'okkuba bakuba ate bavuma. Kati naawe bw'obeera sheekha avuma n'okkuba n'okuba aga ne kakanyi tugende ebyegi. Emyo tejaagalira ddala, Katonda yagikola tejaagala muntu agiyisa bubi. Kagubeere mwoyo gwa kisolo, bw'okiyisa obubi kikudduka, bw'okiyisa obulungi kisembera. Oba kitegedde, bw'aba alina kyatunda ng'oyagala oli mujjako ekikye omuguze ekikyo. wajadiluhum billati hiya ahsan. Kozesa method gwe gy'omanyi esinga okuba the best you have. Naye mbuuza omuntu okumugamba nti oli mukafiiri, one of the best approaches oba okozesezza ekkuba ettuufu. Gwe mukafiiri gwe tosaalangako nga togamba bulayimu. Agaba sisaalangako gwozi bala ssebo olwo mutandisa okukwata layini. wajadiluhum billati hiya ahsan. Gwe ayagala okusuuza omuntu omuwa ekikyo ate ekikye. Oli mulwadde, gwe oli musawo. Billati hiya ahsan. Kozesa the best method you have.
approach esinga okuba ennungi eri omuntu oyo. Kati abantu baffe tulina ebika bibiri. Abavubuka kituufu basomye era bwino bamuyina ate ye mutuufu, naye basanze bamuzeeyi baffe nga balina obusiraamu bwabwe. Obusiraamu obwo nkugamba obusiraamu bugenda okujja wano nga bumaze mu nsi emyaka 1,200. Wano tuli mu myaka juzi bajaganya 175 bukya bujja wano, naye ng'obusiraamu bumaze ku nsi kuno emyaka 1400 plus. Kati ffe obusiraamu tugenda okubufuna wano nga bwayingiramu ddaddaddadda. Abashiya bayingira omwo, Abahmadiya bali omwo, Abasunni bali omwo, nga batuleetera diishi. Ffe basajja battu nga tetusobola kwawula buli ekiri mu Luwarabu. Olidde kaakati abamawuledi nga bakwata akati bano okubasomesa obulungi balina okubaawula ebbimu. Kati omusajja alina obusobozi obwawula nti kino kituufu kino kikyamu. Kati gwazze oya kyabula ne gavumenti erinawo ekitongole bakiyita ekya UNBS, National Bureau of Standards, abakebera omutindo. Lwaki bateekawo ekitongole ekyo ekikebera omutindo gw'ebintu ebiyingira mu ggwanga? Nti mu Uganda mwali mutandise okuyingiramu ebintu ebitakola ki, ebitategeerekeka nga buli omu aleeta wano. Oba kitegedde? Ne bateekawo ekitongole National Bureau of Standards, ekitongole ekikola ku bintu ebiyingira wano omutindo gwabyo. Kanti ekyo toleeta, nti toleeta kyagwako ennaku z'omwezi, kintu tekirina duration emala. Waliwo awedda mu 8 nga Kenya efulumya emifaliso nga bw'ogwebakako ogenda okuguvaako ogwanika ebweru nga gufuumuukira mu bbanga nga naawe gukuli mu mutwe. Oba mwakulabako yaga no, ekyo temuleeta. Olidde olwaleero abaana abasomye basanze nga ffe obusiraamu bwatuleetera tewali National Bureau of Standards, nga tewali basengejja. Obusiraamu ffe bwe twafuna mu kyanganyiko Obusunni buli omwo, Obushiya buli omwo, ne batuleetera ne batukikubako kyotyo. Kati abaana bwe bagenze ne bajja nga balina bamanyi okukebera omutindo. National Bureau of Standards bagaa nti wavaawo nti Saudi ate gwe Libya ate gwe Pakistan, kati njagala okebera omutindo gwabino ebyamaguzi bye tulina wano bye bayita busiraamu biri bitya nti ani yabibaleetera? Gaye aleese obusiraamu bwe bwalina bulimu Allahumma innaka afuwwun tayyibul afwaafana nange ebintu byonna byetaaga kuddamu kuteeka mu kakiiko kakebera mutindo. Omutindo bagenze okuleeta ekitongole ekikebera omutindo nga bano abasooka okuleeta ebintu balina kubikomyawo bukomya, buli kintu baddemu bakikebere. Kati bamuzeeyi bagenze okuyisa mukuuma nti n'ekitabo kyaffe kiikyo kyetubaddeko emyaka 8 ani yakibaleetera bannange? Kyonna nga tekiyitawo kino mukijje mu society mukyokye nokyokya nti kiki ab'omutindo bakikebedde. Twafunye emmere wano jjo, emmere yasoose okugabibwa ya COVID, mwagitegedde? Abantu bagenda ojjeeko ennenyanga ebyuma ebiri omwo mayinja byuma ebitegeka baganda abange mutuwadde emmere naye ate mutuuse nti kiki buli kutiya erimu amayinja n'ebyuma ebijanjalo tebijja nga babiyisa mu kuuma ka mutindo nga bagamba eyo emmere mugijje muki mu bantu mukyokye. Oba kitegedde? Kakati nammwe tubasanze mwine emmere yammwe, tumaze okusoma mwatutwala tusome, tugenze okukoma nga tugambulete ku bitabo by'omuzeeyi byemusomeramu ebitaakeberebwa mutindo gwabyo ebyayingira nga tetunassawo kitongole. Buli kitabo kye bateekawo bagati subhanallah ow'eribya kitunule muti kukasuba nga kitunuddemu ekyo mukijjemu ne mu society. Kati bamuzeeyi bagenda okuddayo ng'ebitabo byabwe babawadde ebipya bye bawangaliddeko bakoze sima munfuna. National Bureau of Standards be baana abalese standard. Kati ebitabo by'abamuzeeyi bagenze bitunulamu ngakati bamuzeeyi nti kale mulimu obuntuntu obulungi naye ebisinga biki mukwate bino ebyo mubyokye nti ani ayo kyekiki
balemedde ku mmere erimu ebyuma babaga nti emmere erimu ebyuma mugisuule tugenda kubawa endala ey'omutindo aga nti niyo omuddugavu tasuula kiki aga nti neno bagiri eti neyebyuma tunalonda tunalondalondamu ki tujja kulondamu ennamu bakati temuli nnamu neemu nti tetumanyi mulimu ennamu nakano kaleeta akawunga naye kano tujja kusuula kasuule covid yazze bakulaba batya ngaosuddiga okasulya munno nga yayoola akugamba nenkoko zinaakalya naye nga yakatwa naako omutindo takagoba naye nakana akasigazza kyokka nga gavumenti ekebere muteeka nti ako si kalungi mukwoke ewagetingi kati neefe bwe tuli abaana bamaze okusoma ne bajja n'omutindo baba muzeeyi nti muleete ku bitabo byammwe tukebere bulabe bagenda okusanga yirizi ziri omwo wakale yirizi ate nti eyo kwempangalira nze nze muwali mukumi buli nzijanjabiramu abantu abaddwagwa nti busawo obufu buliko tubuteeke ku kamizaani National Bureau of Standards kafu etarawiyi mukikobi mawulidi mugitugyeko olumbe nalwo muluvuluze ate neno ibaada yejjanjaba abantu ate nga Allah agambye nti fi shifa mu Qur'ani mulimu shifa linnasi kati shifa tujja kuwa empya empya njagala naye nakimu nkikola ki kakati olina okukozesa amagezi amangi omusajja ono okumutuusa ku kwokya emmere eno gy'ayinawo aba munfuna kakati mulembe gwatukebera fekwa obusiraamu bwe twafuna bamuzeeyi sibanenyaako n'olunaku n'olumu abaleeta obusiraamu bo bakubawo ttu mulimu ebyuma mulimu amayinja kati bamuzeeyi kye balina okwetikka mwabazze okugjamu amayinja ate gyonna mwagaatuyibwe kiyiwe mugjeemu amayinja obulamu tubusigaze akatukuba guno kutaliimu yadde ejjinja na limu mulimu obulamu naye amayinja ge mangi buyiwe ande nja kulondalonda mundaba wengi mwabatateza kubeera mu ddalasa zange ebifaananyi byenkuba muyinza obutabifuna naye nsuubira ngezezaako okulaga abaana abazze n'emutindo n'abazzeyo abalina ebitaasengejjebwa kati kino ekitongole ekize ekipya kigenza okujja n'ebyuma ebikebera nga bamuzeeyi tebaagala kukola ki oba muntegedde akati ffe tulina okugenda empola abasajja bali nga tubasuuza kimu ku kimu so si byonna mulundi ki lwaki kuba byonna byabisula ajja kusigala nga talina kyalina kati otogeza nakasiramuka ni musiraamu mupya tumuga nti buli musiraamu addemu akoleki asiramuke buli mukkiriza addemu abereki omukkiriza ya ayuha alladhina amanu aminu muddemu mutuuleko wansi musiramuke kakati bwe mbabuuza wano abasinga obungi buli omu busiraamu bw'olina oli mumativu nabwo ono bwalina si bwe bubwo n'obwono si bwe bwono n'obwono si bwe bwono naye bwe kyalibadde buli mwoli mumativu kati bwe mugamba nti buli mukkiriza addamu okkirize mba ntegeeza buli mukkiriza ekyo kyobadde okkiririzaamu ffenna tufune ekintu kiki ojja okusanga omuzikiti nga buli muntu alina bibye tuddemu tubeere sallu kama raaitumuni usalli mwenna mukoppe ku nze gweswala eyo wagijjawa eno ya mushiya eri ya ahmadiya onasala aliko akayinja onasala amagamaga onasala akola wagati busaini tuddemu twetereeze olabye ku bashiya bwe basaala wali mu tawuni tasala naffe asala yekka asala azanya ateekawo akayinja eno wakuba ku bino wakola bwati alingali katemba ono naye awulira musiraamu kakati abamulaba n'abawangala naye eyo bazimbira emizikiti bagandi fe eddiini gye tufunye bamuzeeyi baafaayo okutegeera ebyo bye baabawa bino byonna byolaba okusoma talakaini mu bitabo mu ebiri ebyennyimbe mu bitabo mu ebiri naye ebitabo byali tebinasengejjebwa UNBS yali tennabaawo
esengejja omutindo kati egenza okujja egenza okusanga ng'abantu bye baawabya byonna amayinja meereero baddira akawunga ne bateekamu kiro 2 az'akawunga ne bayiwa muli omusenyu obuwungu olaba mpeke kyentegeeza okitegedde nti ebituufu mu ebiri naye nga bitono nnyo obutabonaabona na kulonda mu mpeke z'akawunga oweza ekikopo abiri asinga ne bakwasa akakuti akalala sibazoba munabitegeera akati ebintu bino Allah jalla jalaaluhu buli mulembe alondamu abantu buli abajja okuyimirizaawo eddiini ye ate era buli mulembe gulina omuyimbi waagwo oba muntega kyeŋŋamba luli tubadde nanke bube luli tubadde ne bagundi twalina sebadduka ne tuba ne baani temwira muyimbi gwe mumanyi bannange mwenna basudi alemwe muli bajjo nnyo ne tuba ne Paulo Kafeero twalina bakakumirizi Joan Takawalya Pepe Kale Pepe Kale mwamulya buli mulembe guba ne pulezidenti waago buli mulembe gubana buli sekita eba n'abaayo ab'emisinde kati ani aliwo Kiprotich ab'ebikonda ani aliwo Golola aba music Eddie Kenzo ni ate muli bavubuka naye ate ndaba ensi temugiriiko nnyo kuba singa buli kyenjogera muteekawo obuteesi mu kapiira mu Uganda ani aliwo labalaba abuvubuka bwe mu buli azamaanyiza twe twabeeranga abavubuka nga buli kyonna ekiteekwa okuba ku mulembe ogwo katoyinza n'okubuuza omwana ndwadde kyeriwo n'agamba siriimu oyo mwana waaba asaana kuddayo asome munoonyeze mulimu omulala oteekwa okutambula n'ensi nga bwekolaki buli sekita ebaamu oba okutegeeza abavuga b'emmotoka baba n'empaka zaabwe buli kimu kati n'eddiini eno naye bwetyo bwefaanana obalira ababuulizi b'enjiri waliwo abookya kati Pakistan Kiganda Pakistan Bujingo Pakistan mwe muli kuki banna ngandaba mumanyi paani zokka biki Allah kale buli sekita mu nsi ne mu ddiini bwe bifaanana waliwo ddiini tulina ba Zakari Naik eyo levo nene Zakari Naik mumumanyi temuwulyanga mbutuufu leero bensomeserezasi nja kudda ku byammwe tulina ba Zakari Naik tulina ba onani yajja wano juzi Menke eno tulina mu busiraamu temulina bwe mumanyi babiraali kale negayira mumanyi bakunuke ga muli muloko kale sijja kubanenya kuba ebino ebyeddiini covid yatuleetedde okubeera obumu singa buli muntu ali wuwe ebadde puriyambu ekulaga nti buli mulembe Allah alondamu abanaddukanya ekintu ekyo aba kitegedde kakati omulembe ogulwo olwaliro gw'abaana bavubuka kujja kutereeza eddiini gye twafuna ebyalimu bituufu bwe baali bagituleetera kubanga toginenya eddiini yali yayingiddemu dde ebitongole bya biki ebyobufuzi ebyamadiini bashia bahamadiya baki bannabideya myaka 12 yali yayingiddemu ebintu biki kakati abaana bano bwe bazze nabaga nti kino mukijjeemu tebalina abamuzeeyi kye bakola kiri bidra kiri sunna okujjako nga walina ekitabo kye bakolaki kankugereze ffe twasomanga mu Safinatu Najja batugamba anniya ekiyitibwa enniya kasdu shay'in kwe kugenderera ekintu n'okutaalina bifiilihi mu mutima mwekiri nga ate n'ebiyungo bimalidde okukikola olidde wa mahalluha alqalbu ekifo kyayo eri mu mutima wa talaffuzu biha sunna
okwogera enniya nawaitu usalli nawaitu sawumu gaddi byonna ebyo sunna bamuzeeyi baffe bonna abaliwo obudde obwo ng'enniya mu swala bazireeta lwatu nga mu kusiiba bazireeta ki bwe buyivu bwe twasomerako nange naye ate bwe maze okgenda erimu ekyayina mu kkolero kati mwemusuubula ate kati ngenze mu lulimi lwa busuubuzi tulinawo kye bayita baholo seras gavumenti yabatadde bo bakole abaali teyira bano koleja abo abaganya okukola ki abasuubuza babakkiriza naye ababasuubulako tebabakkiriza kakati babagaye mugguleewo olinga oli akusudde mu mazzi naga nti akusudde mu mazzi naga naye saagala otobe aba kutegedde akusuubulako bamuganye naye gwe asuubula economy zirimuno kakati aba baseeka bagenda mu nsi z'abawarabu nga bagenze kukola basuubulira muki muholoseero bagenze China bo basuubula kuva China yewa Saudi wa kati ne bajja ne baleeta ebyamaguzi byabwe nga babireese kubiguza baani bana baliteirazi akabiriiti akuguza kamu ayuza box nagwe akali tutandise ffe baseeka mmwe baani mmwe b'obuduuka bw'okukyalo baani aba baleetera baseeka naye ekyomukisa omubi ate mmwe betuguza obutonotono ate temutumatira wadde mutugulako namwe mukkiriza nti tuli ku buduuka bwa ku kyalo amafuta ogenda ku petrol station nojjayo ekidomola kyo ne bakuteeramu akadomola n'otandika bana ab'okukyalo okubaguza akacupa muli ba bucupa oba muli ba budomola bucupa final consumer gwasembayo gwowakacupa oba ogenda kutunda oba ogenda kwota kakati nsomesa gwe mumufunye mukisa muli ku dduuka ddene naye ate mwetuukidde nembaguza nga mugenda kwota so si kutunda aba munfuna njaga musuubudde ku ddene naye nze owawoloseero mbasuubuza ba final consumer mugenda kwota makulu kyetegeeza nti kenkusomesa kogenda okukola ki okukolerako bw'oyagala ogabako naye nga totunda bana nja kubamenya kakati kyetulina okukola ffe abaholoseero okukwata obulungi baliteiraze kubanga bwe banakyankalana ne tubavumaavuma ojja kwesanga ng'edduuka lyo temuli akola ki ebintu byo bikole ki ejja kudiba nabyo kubanga ovumye abantu bali bakulu nnyo be bakama baffe abatusuubulako okyentegeeze mukitegedde nti ffe baseeka tulina okwetereeza eri betuguza oba kutegedde otherwise bajja genda ate bagule mu maduuka amaki amabi nga nti yadde njalo naye omusajja alina empisa akati ndeeta wali omukwano gwange yambuuziza ekibuuzo nanga nti seeka kati ensomesa gye mutusomesa etutabuze nti kumpi buli tetulina kafu nemugaa si byonna oyinza okuba n'ekituufu naye ng'enkozesa yakyo ki yenkyamu naye nga kyo kiki nga bw'oba n'ejjambiyo maze ogiwagala bulungi ogyegulidde yo ku ssente zo naye bw'oba ogijja ku dduuka gye twaleeka ogenda n'obwogi bugira buti bakugamba okoleki gisabikeko ne bw'osibako obusibi oluki kituufu ejjambiya yo naye sibakaakaayi oba kitegedde kati neeno bwino omuyina naye njagala muteekako akaayi osobole okunumba nayo obutali bumenyi bwaki ndi mubalimi nyina okuleeta okulwana n'olulimi akati yaŋŋambye
ali mu Amerika eyo mukwano gwe naye kyeyambuuza nabye nga kikulu nenkinoonyerezaako katono kuba kiyinza okubuna abandi batugamba nti bwe tubeera ku maviivi obanga ekyenyi kiri ku ttaka twogera tutya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ate batugamba wa bihamdi tekaliiko wali tuliddeko onogamba otya subhana rabbiyal a'la nokomaawo kakati mmwe muli kuki mukoma mumalayo oba mwenawe mwatala kubanga ffenna tukulidde wa bihamdihi bwe twasoma mu ssomero kakati bano abakebera omutindo gw'ebintu UNBS beze naye nga ntaako mu kasaleko kituufu naye kali mu kagiriki mukasale kati obabuuza nti akantu kaffe nga tubadde tukagiri kadde kanyumirawo kuba ketwakola ki kasaleko kakati abambaga tukasaleko gandi ebintu byonna muzeemu kubitaganjula buto kati byetubadde nabyo byonna bifu awulire nkugambye bamuzeeyi tebalina kyebateeka mu busiraamu okujjako nga kyakola ki balina bwino naye lwakuba bwino yajja muholoseerwo bo nga tebalina mashini zisunsula ekirungi nekiki nagenza okulaba nga akayinza okwetaagisa ekisooka kya byonna seeka yenna nze n'omulala ekibuuzo kyonna nga bakikubuuzizza tulowoozesa abantu nti buli kimu okikola ki gaade ndyawe eggulu omusajja nankuba ekibuuzo nekinnema nenkubira seeka waaye gwe neesiga nasuubira nti yajja kukitegeera seeka kasi mu kiyingi essimu yayiseemu teyajja kutta era nja kuddamu mukubiri nkimubuuze nange kyanyinze nenkumira Omarusudiiki Ndawula essimu yayiseemu seyagikutte obanyi ubona okubya emusawo z'akayirula eggulo akimanyi yenna ayinza okukimbuulira kuba nange kyannemye yaŋŋambye nyina mukwano gwange alina mukazi we mukwano gwange ali Bulaayi bamuyita Sheikh Bukko eyankubye ekibuuzo naye nekinnema mukazi we naye sheekhe naye bakimubuuza nekimulema akireeta ewange nange nekinnema ate nzukira ku high court kuba nange nyina gyenzirukira mukwano gwalina mukazi we buli Ramadhaani ejja bwetamusanga ng'ayonsa emusanga ali lubuto akola atya aliise buliisa akole ki oba abiviireko ddala ye tasiiba kawulaba baba sheekh taita akyanguyiriza kiwedde alina ilimu akola atya nze kyannemye buli Ramadhaani ejja eitha ali lubuto eitha ayonza kiwedde sheekh agambye tukimaze ndowooza ayise buliisa tamanyi ddi lwerimusanga akizeki kubanga ayinza okubeera nga lwalirekerawo okuzaala wayisewo emyaka emeka 2 alina Ramadhaani 2 alizisiiba ati sheekh siwikiri kakati sheekh ayinza okuba kyagambye kituufu naye kakati ono tajjibwako bujulizi naye nga ekintu kikiyinza okukola ki tuyinza okuba n'omubbi ku kyalo nga tumugize eki tumukutte munnafu omukalabakala n'agamba nti gwe bagenda kukusiba emyezi 7 oba kitegedde ate mu butuufu n'omulamuzi gye bamututte naye nagira ki n'agamba nti abagambye nti tuyita by coincidence olidde ebibuuka bitalaganye
tobadde na mulamuzi naye ate kyoyogedde ate omulamuzi kyakoledde ki kati awo tukuyita mulamuzi nsebo bwe wanabanga w'emisango nga tukuyita omulamuzi anaakuyitanga ekyo jjo oyinza okuba okiteebye kati katulinde basheekhe bajja kunkubira nti seeka ekibuuzo ekyo olidde naye ate baseeka nze bensijako bwino ne bwabanga owoono mutuufu ekyono sikitwala era siyinza kugamba nti omusaaze yaŋŋambye ne bwabanga seeka anaakyanukulanga ono ate ono mumufiisa nenteekawo oli kuba bayinza okunkwata nabyo omujulizi gwe nnina muki ananne otegere musajja yago olina nokuba kyayogedde kituufu kuba otegera mangu kati seeka yenna akimanyi anyambe akinsindiki naye nga seeka eba okitegedde saagala baabo abatunda emumbwa akajani kaffe njagala musawo ng'akola kiruddu oba muntegera kye ŋŋamba bonna basawo naye saagala waabo mukama n'ayamba biki ebyo sonsomola saagala sonsomola mumumanyi mukama n'ayamba akajani kaffe mukalakaza alimbulalivawa matumpa gwa bukirana abo yes basawo naye si bintu jakuki bw'obanga omanyi nti oli wahabo tompeereza bwino njagala ng'ava kiruddu ate otiikeko n'erinnya kuba abantu nja kubaanukula bonna so tuyanziza patwevu akati tuddeyo ku point omusajja oli abuuza twogere subhana rabbiyal a'la twogere subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kati naffe abahooloseero gye tusuubula ate tulina ate okuddayo mu makampuni amaki amanene kati bwe nagenze mu kampuni ennene bino bye najjeeyo nembireeta butereevu ku bakonsuma bigamba bwe biti agamba kyetulina okusooka okutegeera we nabadde nekulubeeseza nga nnoonya amasala ago waguddewo era obulala obuteebereka nembulonderera awagwekku tewabula kaki kati ekkuwa eryagudde aye nalondereddewo n'obulala kati wakati mu bye nalonderedde kambive ku mundowooza abamanyi bagamba nti swala eyimiridde bweti atasmiu bwe tubeera mu swala waliwo kye tuyita tasmiu kwe kugamba samia allahu liman hamida tukyogera ddi atahmidu kyekiddako ekigamba rabbana laka alhamdu ekibuuzo kiri imaamu yakyogera oba maamuma imaamu ayogera ki samia allahu liman hamida fene tuddamu rabbana oba naffe tulina okwogera samia allahu liman hamida tetukyogera sio kiri awo ndowooza nibwe tubasomaawo muyiseewo kitukireke mukitegedde naye kasooka kamale gagiragirawo kiyinza okwawukana n'ekyammwe oba kiyinza okukwatagana kubanga emukolero gye nabadde nagiyo bino ala almunfaridi omuntu bw'osaala ng'oli omu yajmau baina atasmii watahmidi obigatta samia allahu ne rabbana laka alhamdu kikwatagana n'ekyammwe olida kikwatagana ng'osadde bw'omu byombiriri ate mumpadde lumu timuŋŋambye nti seeka bw'osaala omu okola booti mumpadde lumu si kibi gwe ng'oli omu byombi okola ki gw'ogamba samia allahu liman hamida ate era gw'ogamba rabbana laka alhamdu mayindiyo nti rabbana laka alhamdu abamu bateekako ne waawo rabbana walaka alhamdu nayingizaawo walaka laka ne walaka byombi bituufu okutegedde kale bw'obeera omu byombi obikola ki ina ebyo bikolebwa mu kiseera
yarfa'u min ar-ruku'i ng'omuntu asitusa okuva ku mavivi faida stawa bwewenkannankana bulungi ng'ovudde ku mavivi n'oyimirira butengerera qa'iman ng'oyimiridde ng'oli omugamba rabbana walakal hamdu kitegerekese nti asaala nga oli omu bw'oba ova ku mavivi gamba ekyo kyekikuleeta samia allahu liman hamida ekigambo liman hamida abantu babibwe mwakyogera bwe mukitereeze fenna samia allahu liman hamida era n'ogamba rabbana laka alhamdu. Kakati factory ennene mwe tusuubula ffe mwe gye mutatuuka China waliyo factory ennene mu busiraamu zigaggadde ziri nnya. Efactory mbagiyita al-Malikiya eya Imaamu ani n'abamukkiririzaamu, al-Hanafiya eya Imaamu Abi Hanifa n'abamukkiririzaamu, al-Shafi'iyya eya Imaamu Shafi'i n'abamukkiririzaamu, al-Hanabila aba Imaamu Ahmad ibn Hanbal n'abakolaki. Ze factory mu busiraamu zifera okusuubulamu bye tubagamba. Buli kyombuuza mbuuza nti Shafi agamba ki nga ngenda mu factory ye nga nkugirayo nti agamba bw'ati nga gwe owakaduuka akatono ogenda okola ki ng'okola. Nange musajja wattu ndi middleman wakati w'ekampuni ennene naawe wakaduuka akatono kwe kati bw'obuuza seeka nkata nti samia Allah liman hamida nga mugalindako kamala okutuuka bwa mu kitebe tondatuukayo nti bagambye kola bwoti nga gwoteeka muki kuba obusiraamu bwoggutu obusiraamu bwolina kubujja ku ffe oba kutegedde abasuubulawa nga bwe bakugamba nti gwakaduuka akatono olina kusuubula ku woloseero ze bagguddewo yadde gwe tebakuguddewo maawe gwe by'onoojja kuwono n'obitwala mu kaduuka ako obitwala kolaki oba kutegedde naye arakira mutegera maavu wallahi ndakulu. Kakati al-Malikiya wal-Hanafiya aba Imaamu Maliki kolero ne Hanafiya bagamba dhahabu bo bagenda ku nsonga eyo bwe bati ila anna al-imama imamu asaza abantu yusammi'u faqat yakoma ku kigambo sami'a Allahu liman hamida ولا يسن له أن يقول ربنا لك الحمد تشمساني ديكو بيرانتي أتا ينجري ربنا لك الحمد يا إمام رقام سمع الله لمن حمد يا أخواتي إذا فاكتور إنه نين بيلي متسوب العلم ويزوز أخواتي وما فاكتور إن رميكا بيلي يا شافعي حنابلة بقام إن الإمام مزم إمام yusammi'u wa yuhammidu akola ebintu ebyo sami'a Allahu liman hamida ajogera ne rabbana lakal hamdu ajogera. Mpulira kakati tufunye factory bbiri zonna nnene kakati ffe abatasobola kwawula asinga ku munne maanyi byo tulina guudu beta ne best. Owa guudu wakikola ayiseewo owa beta wakikola ayiseewo naye what is the best akasingira ddala ke kaliwa kwabo ababiri. Kakati waliwo abamanyi amateeka agasengejja ne batugiramu akakola ki bwe bateeka ku ssengejjolo bagamba bwe bati abamanyi amateeka ogatapita ti abakayana ababiri abo arrajihu ali best ku banne القول الثاني owekigambo owokubiri yaliwa Imam Shafi'i ne al-Hanabila. Sebo lwaki gwogambye nti yasinga onagatta ebibiri sami Allah liman hamida rabbana lakal hamdu gali imam bagamba nti bayina obujulizi obw'omuggundu okusinga ku bannaabwe bwe buliwa لحديث أبي هريرة رضي الله عنه
hadisi ya Abi Huraira ebawagira nnyo ng'ate nzito kubanga eri muttafaqun alayhi egamba etya kaana yali rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabbi yatusazanga nga ye imamu yalinga idha qala nga agambye samia allahu liman hamida yayongeranga ko ekigamba qala n'agamba allahumma rabbana walakal hamdu. hadisi eyo ezitowa okusinga ez'abalala zebakoze eki rawahu al-bukhariyu imam bukhari yajogera hadisi ya 795 imam muslim najogera hadisi ya 392. buli obujulizi omuntu bwabuleeta obusinga obwa munna amaanyi buwamba obwoli oba kutegedde masala omusajja avunaanibwa okubeera nti yeyasse ki omuntu ono nagaa nti nze namulabye ekiro mu kamooli nga esaati ye gye yasibyemu gye yabaddemu. obujulizi obwo si bubi. oli yabadde mu kamooli n'alengera omuntu ng'ali mu saati yennyini gye yamulabye ng'emisana oba kitegedde. tugenza okwesanga ng'ate waliwo obujulizi obulala ti omusajja alina esaati efaanagana eyaani eyo gwe baalabye ate ye alina n'omusaayi saati zifuuse bbiri zifaanagana eyoono n'eyoono naye eyoono eriko omusaayi. obujulizi bwani obusinga ki? omusajja agambye nti omusaayi guguulaba nti ye jo twattente yagundi yampadde ennyama naze ngisitulideko. obujulizi bwabwe bukendeddeko bukendeddemu. tugenza okwesanga ng'omusajja y'omu alina essaati efaanagana eno gye yalabye naye ng'alina ejjambiya eriko omusaayi eri wansi mu kitanda n'engoye z'omugenzi ezimu ziri mu tooyi. waliwo obujulizi obusinga kwe ani kwabo alina obujulizi obw'amaanyi ow'ejjambiya nga n'engoye z'omugenzi ziri luddawa. naye bonna bano bazze basuspekiti naye ati waliwo asinga obujulizi gwe bulumya okusinga ku bannaawe. katuyinza okuteekawo ensonga ffenna naye nga ddala mu butuufu ina percentage ne tutuuka ku kisembayo. noono agamba ekisembayo ku baana abakayana ababiri. hadisi ya Abi Huraira yitusalira eggoye ekutulawo enkayana egambye kaana yali rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha qala bwe yabanga ayogedde samia allahu liman hamida yali imamu. ate bwe yasitukanga n'atereera n'agamba qala allahumma rabbana walakal hamdu. ate okyalinayo kyobuuza obujulizi obwo bumala okutegeera nti imaamu ayogera bibiri. olwaki? olw'obujulizi obulabise nti businga obwoli ki? tuli ffenna oba nedda. kati singa bakubuuza samia allahu liman hamida ekoleetwa ya imaamu ajogera oba tajogera? ate rabbana lakal hamdu olina obujulizi? Abi Huraira atuwadde naye ne tulaba bw'ataddeko n'akagamba allahumma rabbana walakal hamdu. eyo nayo njogera rabbana lakal hamdu rabbana walakal hamdu allahumma rabbana walakal hamdu yenna buki kitegerekese. wa jumhuru lulama majorite y'abamanyi tulina amakolero ag'amaanyi ana: hanabila, shafiiya, malikiya, hanafiya. abasatu bwe beegatta ku nsonga tugamba jumhuru nti majorite ey'abasatu beegasse. n'agamba wa jumhuru lulama abamanyi majorite y'abamanyi ku ziri ekampuni ennya: minal hanafiya, kampuni y'abahanafiya, wal malikiya, wal hanabila. qaalu baagala bwe bati bi anna al ma'muuma oyo kati tuli imaamu tumumaze kati ma'muuma ate yayimiridde atya naye byombi abyogera. ma'muuma ayogera samia allahu liman hamida n'agamba ne rabbana walakal hamdu ngo imaamu ekya imaamu tukimaze kati tulize ku kya ma'muuma. n'agamba nti bwe twatadde
twagenza okusuubula mu makolero amanene agaggyibwamu ebintu ebya ilimu baagaye nti abasatu ku bana abasatu majority qaalu bagamba bi anna alma'muma ono agoberera yaktasiru akoma ala tahmidi faqat ku kigambo samia allahu liman hamida takyogera ye akoma ku tahmidi rabbana walaka alhamdu kitegerekesa bulungi yayogerako kimu abo be majority kati jjukira nti bwe bagamba nti majority wasigaddeyo abaawukanako omu abasatu bakoze eki tujja kulaba kyagamba wala yaqulu tagamba samia allahu liman hamida ekyo kya imaamu yekka imaamu gwe bakkiriza okwogera ebibiri yakoma kuki rabbana walaka alhamdu wa khalafahum shafiiya ono omushafiiye yagamba nti nze yabasatu yadde boogedde batu naye nze nsigadde nsandi nze njawukanye nabo yate kugamba ti wadhahiriya waliwo ne kampuni endala bagiyita badhahiriya daud adhahiri balina ekitabo kyabakira almuhalla ibn hazm ndowooza kati tugende ku shafiiya kuba yaliko muno amazibu ge uganda ga shafii oba ga malik amazibu gano gaawukanamu bwe gati ensi gagigabana bwe gati east africa ng'okotadde ne misiri waggulu ng'ogijjeeyo abo bashafiiya ku kampuni ennya misiri ne east africa abo bashafiiya naye aba west africa bamalikiya bagana kampuni eti abasinga bamalikiya ensi za west africa kyokka tejjukira nti alhanabila basaudi abo bagenda nnyo naki ate alhanafiya basinga kubeera mu pakistani bangladeshi bayindi olidde amazibu bagenda bagalaki gagenda agaana gagenda galya buli gamu waliwo gaja akati ffe tuli bashafi si bwe tugamba shafi ayawukanye ne banne ku kigambo ki ekyamaamuma ayogera ki bo bali bagenda maamuma ayogera eki kati shafi tumulinda kwogera ki ffe twogera bibiri mwaba wano agamba faqalu abashafi bagamba bistihbabi kyali badde kirungi tasmii watahmidi byombiriri maamuma abikolenga imaamu yabikoze imaamu ayogere ekimutwala samia allahu liman hamida ne rabbana walaka alhamdu nga imaamu bwe yakikoze ne maamuma bw'aba akikola muntegedde fi haqqi almamumi fahuwa ikhtiyaru alalbani ne sheikh albani musajja mumanyi mukukunavu bwe baba abazanyi ba mipiira baleero oba ye Messi ejja misinde ekipuruti ekiwa omulembe asobola okutunulira enkaayana z'abanene n'ajjamu ekituufu albani agamba nange ndi n'abashafiiya abakkiriza maamuma okwogera ebimeka era yakyogerako n'akiwandiika fi sifati salaati waliwo ekitabo kye yawandiika peegi 135 n'ateekamu poyinti eyo nti awo ngenze ne imaamu shafii olidde maamuma naye ayogera ebibiri nga imaamu bulijjo enjovu ozirwanira so bye bikola ki kakati gwe owa bulijjo tovunaanibwa kyoba otutteeko kikola ki naye ate ovunaanyizibwa okugoberera omu ku banene olidde yeetuukidde tanywa ki warajihu katulabe ekisingako kubakaayana ababiri ekiri besi yaliwa wallahu a'lam agamba nti ngenda okwogera warajihu ekiri besti wallahu a'lam kansooke mbaga nti allah yasinga okumanya naye ono sheikh agamba qawlu ljumhur ekigambo ky'amajorite y'abamanyi bali qala sheikhu uthaymin agamba idha qala imamuhu singa abagambye samia allahu liman hamida la yaqulu bwe toyogera samia allahu liman hamida tokola ki bwe tokyogera agenze n'abali lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam naye alina bwino bwaleeta nabbi sallallahu alaihi wasallam agambye innama ju'ila al-imamu omuntu oyo yafuulibwa imaamu hadisi bwegamba liyutamma bihi tusobole okumugoberera mu buli kyakola ki
faidha kabbara bwakolanga takbira fakabbiru namwe mukoleki hadisi bwegamba ye gyalese ewagira bali ngekugaana okwogera ebibiri nabbi yagamba mu hadisi eno imaamu bamuteeka wagobererwe bwakolanga takbira nga nammwe mukola waidha raka bwagendanga ku mavivi farkau nammwe mugende waidha sajada fasujudu bwagenda ku sujudu mugende ku sujudu waidha qala bwayogeranga samia allahu liman hamida faqulu mwe muddemu rabbana lakal hamdu. Bali bali bwino yo tebamumanyi bali bayinza okuba nga bamumanyi naye nga ku ssaawa eyo teyabajjira oba tebamulaba mu ndaba eyo oba segedde oluusi ekintu oba okimanyi naye muno naga nenaawulira tokimanyi nti abadde nze nkitunulidde bwe ntyo nga ddala bwagenda okikulaga nga kiki kati abantu abasinga obungi bagamba Museveni tetumutegeera emmere agiyingiza nga ebyobufuzi lwaki yonna bagikuŋŋanyiza wamu lwaki omuntu afuna mmere n'agaba emmere ye mwenna temulaba nti kifu oba kiramu kifu mu ngeri ki buli muntu yaligabidde abantu ate ye akoze ekifu okisegedde naye singa bakugamba nti owaali abantu abamu baaligenderedde bannaabwe yayagala dde ekibanja kyo n'okimulemesa bwagaba emmere gwe n'akuwa akakutiya nga kalimu eddagala aba abaso batabasye kikyali kifu era nga nnyo nga luli alinamu akatuufu ati omuwadde katiiko bone busatu kwe tekiraba aga nti abantu bange mulimu abakyamu abajja okukozesa omukisa ogwo batwalire bannaabwe emmere erimu obutwa yagamala okuleeta emmere erimale okusengejjebwa bwe tokiraba nti omusajja yatuleetera emmere ng'ate mukukunavu mu ggwanga n'agabira abantu emmere tejja erimu amayinja mulimu n'ebyuma aga nti abantu bagamba mulimu ebyuma mu bijanjaalo ye yapimanga ebijanjaalo nabya tampeko y'ebyuma tampeko nga 3 nayiwa muli obirondera eri emayinja aga no osooke muleete wano emmere tumale ogyetegereza eyise mu kasengejja yegenda mu bantu okyalina endowooza yo nti mukyamu oba omulabanga omutuufu kati lwe bakunnyonnyola okolaki okyuka kati n'abamanyi bano bayinza okubanga mu ndaba esooka balabanga oluvannyuma lw'okubalaga ni balabanga bw'olabye Ismaila obitegedde anna ebintu byokusaba bino warada kakati tugenze olina kyoyize mu ebyo bw'oba olina kyoyize kakati gwe musajja bwatuwe ne bamunani imaamu bw'anaagamba samia allahu liman hamida bw'ogenda kwogera ki rabbana laka alhamdu oba byombi ogenda byogera samia allahu liman hamida era osigadde ku kikyo kyobadde omanyi kyosigaddeko si kibigenda n'ekyo naye abaliro basomesanga gundi omuntu oyo mutwale bino byetulikodinga eddoboozi eyingiramu oba kitegede bane mumutegera bulungi kati kikuyamba ki nti tolabanga ono owookubiri ng'akola kyotakola n'omugantubwa gwotusaaza otya ye ggwe nninaanyo osaala otya ng'oyagala asaalenga ggwe ensonga nga zimuuko oli bw'agamba ng'ava samia allahu liman hamida naye n'akyogera oga nti awo naalina bali tomugamba bugenge swalayo nfu oba ontegedde kakati ffe olw'okuba obumanyi obwaffe butono nze naawe eriyo omuntu ye yamanyiira nti bw'aba awandiika ng'agula ekkalaamu agula ya bbulu yewandiika obuki ekkalaamu yewandiika obulungi oba muntu yawandiika obulungi ekkalaamu esobola okubeera emu olidde naye nga giwandiisa awandiika buki bubi ate olina agikwala n'awandiika
bulungi yemu. Kakati ffe bannayuganda obusiraamu ffenna abasinga tuli basiraamu bapya tubeere n'ekisa eri bannaffe naffe abaakira mukedda tuli baki mbuuza bwe tubeera nga tutadde tuli ku maviivi oba nga tutadde emitwe ku ttaka twogera tutya subhana rabbiyal a'la. Olinayo zikiri endala gy'omanyi gibasomerawo oba omanyi eyo yokka? Omanyi eyo yokka. Kati bw'owulira omulala asoma ekirala tomukwatanga mataayi. Awo basomerawo ebigambo bingi naye gwe baakuwaaki ekyo. Lwaki baakuwa ekyo? Oli musiraamu mupya ebingi bijja kukolaki? Bijja kutawaanya. Obusiraamu bwaffe buli ku levo yaki ntandikwa. Era buli muntu mulaka subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la Allahu akbar. Ajja kuwulira omulala asoma ebiragano ndono sansaaza. Alina byasomera wange sibitegeera. Oba okitegedde? Enswala nga zinnya okusinga bwe tukola ki? Kati yagamba warada bwino yajja fi rukuu'i nga tuli ku maviivi iddatu azkaari mpitirivu ezisomwawo. Bw'omanyiika eki era baakuwa esinga obwangu ne batya okutaataaganya. Tukimanyi nti bwe tugamba Allahu akbar takbiratul ihram nga tuyingira mu swala tusomawo duwaji bayita du'a ul istiftah esooka nga tonnasoma alhamdu. Tusoma duwaji subhanaka allahumma bihamdik tabaraka ismuka ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Fisiji twakulirako twakulira Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Abantu bakyalina obwongo obukwata naye si bwegenze efunda nedeeta chapati nga gwe balya kanti abaana eyo mpanvu bamenya lwaki tubawakana akampi. Allahu akbar kabira si mmere nene ate mpanvu erimu wama ana minal mushrikin wa ana minal muslimin. Alowesanga wali muslimina ate watadde mushrikina nekakasaako obukafiiri nga tali muswala asaala. Nagambye abantu baffe tugireke tugende kweno entono. Kati ne bakyusa kati ne basomesa ndala ate zonna nki ne balondawo ekola ki? Omwana omuto atandika okulya emmere nga tannamera mannyo mu kumuwa amatooke n'akawunga nga bwe omuzadde oyagala kusooka kumuwaaki. Lwaki si kawunga? Kubanga bw'anaalya akawunga akakaluba ekibuno kino amannyo bwe ganaaba gavaayo gajja kukunala ku ngulu olw'okubeera nti kiki alidde azaalya ebiki. Kakati mutuba waaki olowooza? Ekyomukisa omubi tubawo ettooka temulwanira akawunga. Kati mugenda okutukukunalako amannyo mutukube oba mutegeki buli muntu bamwe kati muli ba baby musaana mmere ate mmere gye musaana tuleete amapaapaali tuyiwemu amata tugasotte n'amenvu tukuwe biriika tebiriika. Naye olw'obuwaze kati byolina okulya paka lwonoogenda omanyiire okukola ki? Bane mumpulira ekisooka eddiini eri mu Luwarabu ate ffe tetuli baki? Omusajja omuga nti subhana tukimanyi nti Abaganda tebalina ha mu kifo kya ha bateekawo ka subhana subukana nkugambye subhana subukana omuntu onotamute kyokongana subukana. Abawarabu nabo kyokulabanga obusiraamu bagamba bawalimu bakubanga nnyo abantu nga tebayinza butakukuba. Nkugambye suubu nawe nogaa nti suubu olwonno nga nokukaaba okolaki? Suubu ha ka omwamulaga subhanallah eddiini yatujjirira suubu ezo nozimala. Kati mwalimu ayagala akusomese ha oleke giyita ka olwo olweyo lwaluyina wano olwera agenda okukwera. Ngambye ntya suubu olwokuba suubu efaanagana ne supu suubu kale nno bw'atawera amwise supu suubu musiraamu muzibu bantu bamukwata empola bakwata empola suubu ha ka ngambye suubu
ha nakaseka nange ngamba subo ka Allahu akbar seka naga alhamdulillah nkutadde tugende subukana era abasinga obungi bakulidde kusubukana oba mukitegeera babafulira tuwulira ebintu ng'abantu boogera subhanallah nga musiraamu gwe tokimanyi nti omuntu ne inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna nga basiraamu nitwabanyi kyogera abantu bakwata empola ebintu bisi byangu olulimi luzito kakati agambye nti warada fi rukui iddata adhkari zikiri nyingi tulina zikiri egamba subhanallah alazim wa bihamdi yewalojulideko iri kuma vivi subhanallahi alazim wa bihamdi subhanallahi alazim wa bihamdi subhanallahi alazim wa bihamdi Allahu sami Allah liman hamida walojulideko oli musiraamu mukadde ompya kandi abasiraamu tudde mutusamuke ebintu bigazi okusinga wetukola ki oluusi nabbi yayogererangawo zikiri eno ku maviivi ate neekola ku maviivi ne wansi ku sujuudu oyinza okukozesa eno yokka egambye etya subuhun kudusu rabbul malaikati warruh sekiyogera no bulijjo tugambe tutya subuhun kudusu rabbul malaikati warruh bajjajjaffe bajogera na mutalawuya subuhun kudusu rabbul malaikati warruh eyekola ku maviivi nekola ne wansi ate nga bwino waayo muzito Imaamu Muslim yajogerako oba okutegedde hadisi 487 subuhun kudusun rabbul malaikati warruh subuhun kudusun rabbul malaikati warruh subuhun kudusun rabbul malaikati warruh naye twate mutalawu yayedda twagamba subuhun kudusu rabbuna wa rabbul malaikati warruh netuteekamu rabbuna akatali ki ketaka kulongoosa kubanga buli nyongezi erina okwako obujulizi ate era subhana rabbiyal a'la ne subhana rabbiyal azim Imam Muslim ajogerako olusanvu 72 hadisi subhana rabbiyal a'la nga tataddeeko ki wa bihamdi subhana rabbiyati alazim nga tataddeeko ki kati bw'osanga ng'akoma subhana rabbiyal a'la omutuufu oba kutegedde naye ate ne wa bihamdihi nayo gyeri ejjeetya agamba bw'ati an hudhaifa radiyallahu anhu wagamba swallaitu nasala maa nabii sallallahu alaihi wasallam dhata lailatin ekiro kimu ثم oluvannyuma ذكر الحديث n'atuwulira hadithi yali mpanvu wafiihi nga mulimu kano ثم ركع ngenda okuwulira ng'agenze ku ruku' فجعل يقول n'agamba سبحان ربي العظيم وقوله سبحان ربي العظيم وبحمده أولد نعتقد قوابشي حديث يرين رواه أبو داود وصححه الألباني في صفة الصلاة إمام الألباني يقول كتاب صفة الصلاة نعم حديث ينتوفو كبيجي شكم يسات مسات ate neno hadithi ni muttafaqun alayhi igamba ndiyogereranga subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli Bukhari ajogera ku lusanvu 9 Muslimu 4 niyo ntuufu ngeva ku Aisha radhiyallahu anha igambeta subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli kuba mu butuufu kusiima ebyo yali badde kubanga erimu n'okwesabira olaba otya nga weesabira nga oli ku ttaka olaba otya nga weesabira subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli naawe n'oteekayo akako allah akutunulemu muyinza okukyusaamu tukyuseemu tukole engeri
kubanga hadisi eri muttafaqu alayhi ya Kinyusi, Bukhari yajoga ni Muslim ya Kinyusi nayo biri byonna bituufu naye ate eno olw'enkizo erimu nti naawe ovaamu weetaddeyo owedde nagamba akantu ako tokajjangako mangu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafir, tujiddemu subhanaka Allahumma rabbana, subhanaka Allahumma rabbana, subhanaka Allahumma rabbana, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Ekinjagaze eno lwaki ekisooka eri muttafaqun alayhi teri mu nfuufu, ekyokubiri erimu akagambo Allahumma ghafirli kakulu ketusabira bannaffe nga bafudde Allahumma ghafir lahu warhamhu, daba weesabira nga oli mu kifo ekituufu Allahumma ghafirli. Lwaki gyewakoze okuva ku swala eri okutuuka ku swala eno ebiri awo biyitirivu, Mukama wo byatayagala, daba bwokisabye Allahumma ghafirli naawe teweenyigawo. Kale ekyo mbadde mbasaba tuwanyiseemu. Abamanyi baga nti osobola ozisoma zonna omulundi ogumu kizibu kuba nnyingi, naye ekyalisinze butadibya zonna. Olwaleero bw'osoma eno gy'osoma kweri, ekiro kiyamulairi omusoma eno usomamu bbiri, byosomeye esatu okole ki? Bwe tulaba nti n'olugoye olulinamu kale emu oluusi lutama ne bateekateekamu obutonyeze nga luli, nawe tonyezaamu weegazaanye kusubi wasomye eno kuyisa someyo endala. Obusiramu bubeere nga weetaaya, buleke kubeerawo ku subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ng'okyali bebi olina emyaka 8 subhana rabbiyal a'la wa bihamdi munsi tolina kyoyizeemu kirala. Omusajja banna kabula katonda obeerese kagundi reasoning yo oba kitegedde musiraamu kaziwa mu busiraamu bwo. Kyenakugambye nti bano baholosera batuuka eri kati abasuubula items ki naye abayirunda basuubulanga bwe twatumanga waga nti olina akapya koolese nti nyweza kaliwa subhana rabbiyal a'la sisi suubula yokkalala busuubula ekyayi nateerayo ne kuyitale kubanga amaduuka maki eriyo n'omuntu yamanyira nti nze ngula kugundi yekka taliiyo nti mulinda gye bwe bali babagenyi bazze nga yafiiriddwa tebalinywa sukaali gaziwagazibwako n'ebintu birigendeko ubeera nga babisaledde ebbeeyi nga walemera ku muntu omu nga ye walemerayo eri abakitegedde subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Mpulira nga omutima gwange nti duweyo naawe oli involved yo inamu akantu kogize iki ka percentage kofunyeemu naawe ku lulwo okwawukanako subhana rabbiyal a'la, okwawukanako subuhun quddus rabbul malaikati warruh. Wali kuba kutendereza Allah yekka nga bwe toliimu niyo nga nti subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Kikulu simanyi obukulu bwakyo mukitegedde. Esembayo Allahumma laka raka'at, ay Allah eno nayo esomebwa naye mpanvu era sikwadvisinga ng'omusiraamu omupya gyerijjago. Gina nabiri byenkuwadde basogodde amenvu, mulimu fene, amata, obuugi n'obusera bawa omwana. Mukakasa tetusaana ebyo mu busiraamu bwaffe, si bye tusaana okulya, tusobole okubeera abalamu bwe tunaakakata batutemere amawolu. Allahumma laka raka'at wa bika amantu wa laka aslamtu khash'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami wa 'asabi. Eyo ate y'abanene oba kitegedde bwe ziba simu eyo smartphone
mwina gula busimu buki kabiriiti ng'eya mukulu Museveni ye yatugamba alina kabiriiti temutawaanya sibwe muyaga zino zimala obudde tezibeerako muli atoyagala kukuba kaakati omukitegedde Allahumma laka raka'at wa bika amant wa laka aslamtu khasha laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami wa 'asabi ebivunula ti Allahumma laka raka'at ndi ku mavivi n'endiwo ku lulwo nvuunamye wano ku ki wabika amant ekyandeese wano kukukkiririzaamu singa atakukkiriza mbino tabikola walaka aslamtu gy'oli nze emikono nawanika omuntu awanika omukono aba akoze ki akkiriza awanguddwa wampangula khasha laka sam'i amatu gange mawulize gy'oli singa mutuufu saali muwulize wano saaliyimiriddewo naye amatu bwe gaawulira nazze wa basari amaaso gange khasha laka sam'i wa basari amaaso gange mawulize gy'oli amatu mawulize gy'oli wa mukhi n'obwongo bwange wa 'azmi gabe magumba wa asabi bibinywa nafsi ebinywa byange amagumba gange obwongo bwange amaaso matu byonna biwulize lwaki ebinywa si ebikola ebisiba joyinti wallahi okukutama ebinywa bino ebisiba joyinti bisazeewo joyinti zibeere bweziti olidde amagumba gange gano kuolaba gasazeewo nga weteewete bwenti obwongo bwange butunudde gy'oli ndinaawe enitaaki amatu amaaso byonna biri gy'oli ekitegeeza nti nze naakati neewaddeyo laka aslamu mpanguddwa gabe matu mpanguddwa maaso mpanguddwa bwongo mpanguddwa binywa mpanguddwa magumba mpanguddwa aye Allah mpangudde nzikiriza esswala erimu okulaga al-ubudiyya nti oli muddu eri mukamaawo al-abdu wa ma malaka li sayyidihi Abarabu bagamba omuddu na byonna by'aba alina bya mukamaawe gwe mukama wange gabe matu okakola kyoyagala gateekwa kuba mawulize gy'oli bwoga nti gazibe gaziba gawulira maaso bwe gatyo obwongo bwe butyo magumba biki byonna ompangudde eyo izo gisoma eyo siyagala nnyo gisome naye mbadde nkusaba ku subhana rabbiyal azim gattako eno egamba subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghafirli lwaki njagadde nti olinamu ka percentage ak'okwegayirira Allah akutunulemu mu ngeri ey'enjawulo si kulwanga esswala eyo gy'osala yeesembyeyo wali n'ogwa kabenje ng'osembezzayo bano bana agenda okuleeta allahumma ghafir lahu warhamuhu ng'oli mujjeniza nga gwe wasembezzayo esswala erimu okola ki wakyekoledde edda in advance olw'ensonga eyo baganda baffe babuuziza ekibuuzo ekyo nga bagamba subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tukateekeko nkugambye wa bihamdihi sifatu salati eya Albani 133 yaleeta hadithi erimu Abi Dawuda n'agamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam olumu yakakolanga ki katoba mukambwe nnyo okumanya tekukola ki ate si buli kyotamanyi nti tewali yakimanyi ate n'oyo amanyi kyotamanyi waliyo kyomanyi kyatamanyi wakati mu bonna tubeere bakisa munno bw'aleeta kkiriza kasaba alina obuki obujulizi subhana rabbiyal a'la oli agasiika tukateekeko wabihamdu batetusaa kubanga byonna kati muvuluka bivuluge kati nange siiza kumala galeeta kuba saanukula kati ye yekka nyanukula mmwe mwenna ekibuuzo kyange kiddayo nti sheekhe yenna akimanyi nga si mutunzi wa habo kubanga sheekhe anyanukulidde mu bahabo ate asobola okuba omutuufu by coincidence nti omukyala sheekhe Bukka ambuuza omukyala wa mukwano gwe
buli ramadani eitha aba ayonsa oba ali lubuto ku bibiri byombiriri talinaako wasobolera kukolaki. Simu abasajja nali badde muga nti mukyala mugambe baawe ebintu abiteeke mu ramadani agende empola naye tasobola. Kakati ekyo kyekizze amaze emyaka 6 tasiiba. Tumukoze tutya? Aliise buliisa oba tumugambe aliriwanga amaze okuzaala? Gayiro gamba ki kigudde ku mukazi we aliriisa buli lunaku aluliise kuba obusobozi obuliisa abukola ki nyo obusiiba takola ki ate emyaka awezezza 6 tasiiba. Ekyo njagala baseeka abatali bahabo banyambe n'ebirowoozo by'abahabo nyina bingi buli omwana ekibaga nti alinde okay. Era nawo waliwo azikaali ezeyongera nnyingi. Subhanallah. Nakugamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamala emyaka mu busiraamu ebisoba 23. Naye golowooza yalinga ku kintu kimu bw'atyo buli nnaku. Golowooza bw'obeera ggwe buli kaseera ewaka oyogera ekintu kyekimu nga bakikulamira bulamizi. Katugeze nti singa abakyayina bajja mu Uganda nga baagala kuyiga lulimi tebamanyi Luganda, abamu ne bagenda ekiboga, abalala ne bajja emityana, abalala ne bagenda Masaka, abalala ne bagenda Bulemeezi baagala kuyiga lulimi. Gwolowooza bwe bakeera ku makya ne batambula mu kkubo nga bo bawandiika, ne basanga abalima oyagala kubuuza munno ng'alima gw'otambula omubuuza otya? Mujebaleko ng'awandiika nti alima. Bw'aba alima nga munno atambula babuuza jebaleko. Okakasa n'ab'e Masaka bagenda kuwandiika ekyo? Bw'atambula abalembalemba mugenda naye olidde gwe tomanyi kubanga ayagala olulimi takubuulira kyayagala ye abeera awandiika. Bw'osanga bakuba bulooka era obagamba mujebaleko tolinawo etanidiivu ndala wezeka mbalabyawo nawandiika. Ekyo nakyo kyakubuuza. Bw'osanga munno nga mukadde seera nsebe agafeeyo awandiika. Ezo embuuza mmeka? Kuliko enfu? Kajjambo awandiika. Ow'e Masaka awandiika bibye, ow'e Bulemeezi awandiika bibye. Akati ng'otambula ti agafeeyo. Kakati bwe bakuŋŋaana bonna aba Masaka bakyayina bakuŋŋaanye mu ofiisi yaabwe nga bagamba Abaganda babuuza batya? Omutwe guli nti mwagenzi mukola risaaki Abaganda babuuza batya? Nga buli mwayiwawo agafeeyo. Abeeyo muli mutya? Kajjambo amagambo ki? Oyo n'amala gwe nagga nti ate gwe yogera ebyo bye wajje eggomba. Biteekwa kubanga bifaanagana n'ebino n'ebyono. Mutusinza ki? Nti kyewajje gwe eggomba nti byoyogedde babyogera naye ate ne mutusinza ki nakawulidde. Kubonna kuliko omutuufu n'omukyamu oba byonna bituufu? Ate bitegeeza kimu. Kati bano abawanga n'omubaka baga nti twamuwulira nga yogera bw'ati yakyogera, ne tumuwulira nga yogera bw'ati yakyogera, mu kifo kyekimu ebintu ebyaki. Kati basajja bano bwe banaddayo eka, kati ennaku zino oluzungu ffe lwe twakulirako nga tusoma tica bwe yayingiranga mu kibiina nga tugamba good morning class bagamba tya ne tukikwata ng'ojula kusanga muntu mu kkubo nga buli omu muyita tica good morning tica ng'ate musajja mulala. Olw'okuba ku ssomero kye mukola ki? Ogenda okubuuza taata good morning tica ng'ate taata. Kati wali abalina entegeera eyo nti buli wasanze aba tica ate okukakalanga how do you do
awo onako kubuuza ennaku zino mpulira babuuza hayi bintu bikyuse gyebubuddeko awo tubadde nankaninga omuntu oleeta mukono nemwebongako salamu ewedde kakati omuntu abawangala n'ennabbi ojjukira sahabi emu yagaa nti nasaala n'ennabbi kabula katunonziruke mu swala n'omulala n'ayogera ekintu kyekimu nange nasaala naye nenfuna akantu bambuuza kakike wafuna naje gande kooti ntuule gyagende eswala z'ababiri abo buli omu yasaala naye lunaku lweki ono anyumya nti nasaala naye n'asoma bakara n'asoma nisa naye oli ate teyatubuulya eswala ze yasoma kuba olwo yayinza okuba yakola ki omuntu eddiini kiri ku kintu kimu ng'embeera bwe zikola ki nze nyinza okugjewo negana munenga byazze bubi awo naga nti nga kitalo onaga nti wainna lillahi wainna ilaihi rajiun mba ndi ku mulamu oba siri ku mulamu Allah nga atukubye omukko ndi mulayi oba siri mulayi kakati bwe ngenda ninga nsomesa olulimi ngenze Bulaaya kusomesa abaana baayo nga mbaga nti bwe tuba tufiiriddwa twogera tutya obagamba otya nga kitalo Mukama akitukoze gagira kibi bwe baba basiraamu inna lillahi bwe baba si basiraamu mutawaana munejaze bubi oba kitegera tetube kanaye gwe olukwata byazze bubi munnange ekyo kyowandiika teriyo kirala yonamanyi subhana rabbiya al a'la yekka teriyo kirala byazze bubi yekka kati gwe wakwatanga kitalo byazze bubi omulese naye nga tinaye akola mu kifo kyekimu subhanaka allahumma